Nkwanirizaako go munnanga akyaje kumiddeko ensi Buganda anti munnanga ensi Buganda kuno kwe kwaffe Kabanda Musoke owennabalanga Buko Bakyaggwe akaala amatendo nze nkubuuzaako nateera olunaku olwaleero kansuubire nti munnange oli bulungi munnange olunaku olwaleero nsaba nkutuuseeko ebigambo ebizibu mu Luganda. Omanyi munnange waliwo ebigambo ebizibu mu Luganda nga tubiwulira naye nga oluusi tetumanyi nakye bitegeeza era ng'olunaku olwaleero ntandise n'ebigambo ebiri mu nnukuta eya bba. Mu nnukuta eya bba tulinamu ekigambo berula. Berula kitegeeza okusitula mu kumeggana n'ofuula. Bw'omegga omuntu n'omufuula oba omuberudde oba ekikolwa ekyo kiyitibwa okuberula. Binika. Binika kitegeeza okutikka oli ekizito oba okubinika. Birerya. Ebirerya nno biba bisusunku. Bisusunku oba ebintu ebiwewufu. Era omuntu atalina magezi abantu bamugeraageranya ku birerya bino nti omuntu oyo kirerya. Buleebo. Buleebo gaba mazzi agamansuka mu lubugo nga lukomagibwa. Amazzi agamansuka mu lubugo nga lukomagibwa ge gayitibwa obuleebo. Bulekwe. Bulekwe ekitegeeza bulambirira. Ate ebigambo ebiri mu nnyukuta eya dda mulimu ekigambo eddaaza. Ekigambo ddaaza. Omwezi omulamba lye liyitibwa eddaaza. Dugulugu. Dugulugu oba oyinza okukiyita bunda oba dikondo. Dumbiizi. Eddumbiizi liba mu ddiiro wakati. Eddiiro wakati lye liyitibwa eddumbiizi. Mu nnukuta eyaffa tulinamu funvubira. Funvubira nno kuba kukanira oba okwongerako amaanyi ng'okola ekintu kyonna. Mu nnukuta eyagga tulinamu gangayira. Gangayira oba ekikolwa ky'okugangayira kitegeeza okukoowa n'oggwayo ng'okola. Gandaalo. Ekiseera ekiwummulirwamu mu ttuntu abantu ne bagalamirako. Naddala abo ng'abantu bamaze okulya ebyemisana ekiseera ekyo kye bawummuliramu kye kiyitibwa eggandaalo. Geege. Geege kibeera kikulekule ekibuuka ekiro era kifaanana akaana akato kye kiyitibwa eggeege. Gogolo. Gogolo olusagaza olusimba ku kibira. Ne tubaamu n'ekigambo gwango. Gwango ettuntu wakati we wayitibwa gwango oba eggwango oba eggwango. Goojera. Goojera kitegeeza kuteegera, kwebaakirira, kulindirira. Nga bw'ogamba nti yamwebaakiridde, yamuteegeredde wali oba yamulindiridde wali kye kigambo goojera. Osobola okukozesa nti n'agoojerera wali oba n'amulindirira wali. Gundagunda. Gundagunda kitegeeza kuwangaala era tusinga nnyo okukikozesa nga tuwera mu maaso g'empologoma nti ayi empologoma ogundegunde. Mu nnukuta eyajja tulinayo ekigambo jeba. Jeba kuba kugonda nnyo. Ekintu ekigonda ennyo oba ekirebera tugamba nti ekiyebye. Jigija. Jigija kuba kulumwa nga kulimu n'ebisika. Omuntu oyinza okulwala ekizimba oba ebbwa n'ogamba nti empulira kyenjigijja. Mu nnukuta eyakka tulinamu kabugu. Kabugu ogwo nno guba muguwa gwa kabugu. Kagwigiri. Kagwigiri oba kagwigiri oba kagwigiri oba kagugiri oluso olubi ku mubiri. Kino kisinga kwogerwa ku mbuzi nnume. Abange ebyo nno bye nsobodde okutuusaako olunaku olwaleero.
ebigambo ebizibu mu Luganda. Kandabe eryandeese nzire Nabalanga Bukoba Kyaggwe tuddingana ate mu kitundu ekinaddako ng'ate nkuwa ebirala. Ayi Katonda kuuma Namulondo.